Ekimaze ssente mu nsawo z'abantu bwe bumu ku bukyafu bwe tusanze wano obubaleetera endwadde ssente ne zibaggwako nga bagenda mu malwaliro so abantu bwe tunaabaggyako obuligo n'obukyafu bajja kusobola okuba abalamu batusigaze ssente mu nsawo ate oluvannyuma babeere abagagga obuganda buno bujja kuba bw'amaanyi nnyo ng'abantu balina ssente ng'abantu tebagenda nga bazunga Ssaabasajja ayogedde ku kutulugunya okuli ku nnyanja wano ku mwalo ogw'eggaba gye gimu ku myalo egiyita mu kutulugunyizibwa okwo ennyanja eno Katonda yagitondera abantu ab'omu kitundu so si kugitondera abasirikale tusaba ab'obuyinza mwenna eky'okutulugunya abantu ku nnyanja ne ku myalo ne ku bizinga mukikomye bunnambiro kubanga Kabaka yalagidde ayagala abantu be batebenkere basobole okukola emirimu banyweze ssente mu nsawo naye ogenda ne weesanga ng'abantu abamu be tusinga okwettanira nnyo okukola nabo bajja ne basangibwa mu bifo byabwe bakolerwa kati ekyokulabirako nga bano ababeera ku myalo bajja ne bagobaganyizibwa bwe bagobaganyizibwa ne besalira amagezi ne bagenda ebuwalabu ne badda mu kukola emirimu egy'obuddu ne bafuuka abaddu kati ogenda okwekyanga abantu bonna bonna baali badde bakolera ku myalo gino nga batataganyiziddwa bate bakyasobola babeera eri ne bafuna ebizibu ddo wana babodaboda nga tubawa aprons reflectors ng'ekizibu kyabwe kya reflectors ne batatawanyizibwa bagenda ku makubo bali bannaffe ne babakwata ne babacunya ate ekisinza okunsanyula abavubuka bonna abatomu mu kitundu kino benyigidde bulungi mu mulimu ogwa leero bakoze buli kyonna ekyetaagisibwa ne bakola ne bayonja ekitundu kyabwe waffe tuli mu section ya kutunda ya byakulya katuli basanyufu nnyo okubalaba era tujja kusiima nnyo nga mutongeddeyo akadde olulala mujje mutukyalireko nga be mukoze olwaleero twongere okunyikiza obuyonjo kubanga mu bulamu bw'ensi obuyonjo bwe butandikirwako kutambuza emirimu gyonna okunyuma obulungi twale mu maaso obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwe yatukwasizza obwajjo n'atukunga ffe ng'abavubuka tuve mu kwebaka tutuuke ng'abavubuka tukole tukwasize wamu obuyonjo twekulaakulanye twezimbe kuba eggwanga ligenda mu maaso nebaza bwebaza okujja okutuyonja batubadde bubi era tusaba mweyongero n'omutima ogwo.